Kuluwa kubirirwa wikeno, omuliro, wakwata ebisulo ku ssomero lya Biral ziramike bwayise ne kusanya w'ebintu bya Abayizi abasinye esooka n'eyookubiri. Olwaleero abawanu uma Uganda n'aba umoja Helping Hearts abali wamu ne District Kadhiwe Wakiso Sheikh Erias Kigozi baddukiridde essomero bwe babawadde emifaliso 2005 mulangiti 2005 peya z'amasuuka 2005 n'ensawo za sementi 10 basoose kusisinkana olukiiko lwe baataddewo okulaba ng'essomero lino lidduukirirwa nga lukulirwa Hajira Tif Sebagala era ng'ababuulidde ebyetaago bye bakyalina. Kimusizza ekigenda nga kigejja era ne kigejjera ddala. Ninga bwe twagambye nti mu nteekateeka zonna Biral tukyalina ebintu bingi nnyo ebyokukola Biral. Sheikh Kigozi alambuziddwa ebizimbe ebyayonoonebwa era ne basaba KCCA okubanguyiza pulaani y'ebizimbe era ng'ono yeeyamye okusitulako ekizimbe kimu ekya kalina. Ensawo 10 eza sementi nzongeddeyo mulimu guno gw'emutandika n'ekyokubiri nti emitayimbwa yakuteeka ndyakuleeta emitayimbwa 50. Tufunire pulaani physical plan agye bapulaaninge Biral empya. Bapulaaninge Biral empya. Era omulimu gw'okuzimba gutandikirewo olubaga. Asabye ne gavumenti okussa ebyokwerinda ku masomero amanene okwewala ekyatuuka ku Biral. Abasomero gabeera abasirikale ntigano abasirikale babeera bakumi basomero babeerengawo okusobola okulaba nga banyweza ku buvunaanyizibwa n'ebyobukuumi. Ku kampeeni kati gye tuba tugenda mu maaso obuyambi bwonna bwe tusaba obuyambi bwa kuzimba kuba kinene emifaliso tugenda gireeta gijjule nga temwina nawe mugisa. Latifu asabye abazadde okukomyawo abayizi ku bbalaza era tebaleeta ekikozesebwa kyonna kubanga abantu babadduukiridde mu bungi. Tumalugama tufunye abaana tubatiridde ebyokwebika ebyokweyalira kandi tudde ku pulogulaamu ey'okulaba essomero lino lizzeewo litya ekisulo kyaffe kigenda kuddawo kitya era gwe gumu omunene nnyo kati okuzzaawo ekisulo. Ate ng'emu ku ngeri y'okulwanyisa ebbula ly'emirimu abavubuka abataafuna mukisa kusoma batendekeddwa mu byamasannyalaze ku bwereere. Okubangulwa kuno kukoleddwa ekitongole kya Association of Sud Uganda Limited ku ttendekero ly'ebyemikono erya St Don Bosque Kamulinga. Bano bavudde mu bitundu eby'enjawulo eby'obuvanjibwa bw'eggwanga. Kigendererwa okumakinga sure nti abaana bano basobola okufuna skills ne batatuula mu byalo naye kati basobola okufuna skills kampani zisobola okubatuukirira ne zisobola okubakozesa. Namukasa Evelyn akulira ebyobutonde bw'ensi Kamuli alaze obukulu bw'amasannyalaze g'enjuba nga n'abayizi bagamba nti okukugu bwe bafunye bwakubayamba okukyusa obulamu bwabwe. Abantu ba bulijjo tusobola omukozesa okusinga ate amasannyalaze ganaga HP go gali ku waiguru ga buseere okusinga kino ekyaife ekyobutonde ekiriwo ekitavaamu na bintu bibi kai byonoona butonde bwansi. Sitoli nga buno obusola obutono buno obusookerwako naye kati ninako wentuuse nsobola okuinstallinga na zino nneneko. William Mutyaba ne Ivan Lubega be bakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV.